Mukyala wa Dr. Jose Chameleone ayingidde mu nsonga za Weasel lekerawo okutulugunya omukyala atebya speaker Aita Among n'omukulu Moses Magogo eby'omukolo nabyo tetubireseyo. Ebyayirikenzo kubeera nga teyeegasse mu byazaakayo ne matayo n'amawulire amalala mangi nnyo gabeera wanoka ku Trust Media Uganda n'enkwaniriza gwe omulungi atugoberera n'egamba okola kyamanyi nyennyini ddala okubeera nga Weasel, the one trusted source, ekutusako amawulire agabeera gatambudde within the country Uganda and even around the globe. Negamba gwe akasooka olaba video zaffe, please subscribe wana amawulire we gatandikira ne galyoka gasasana ewalala, subscribing notification bell nayo tujerabira. Video jimpereka like ojabeera okoze kyamakulu nnyo ate mu comment section osobola okgenda yo ne tuwayawayamu ku kino na kiri mu kaseera kaneno tugenda tandikirawo w'omukyala Daniela Atim. Munange omukyala ono njagala okugamba gwa badde tamanyi manyaga Daniela gona ye Daniela Atim mukyala wa Dr. Jose Chameleone yavuddeyo ng'akozesa Instagram page ye n'agamba bannange nze ensonga zino eno nziraba bulungi era abantu ab'enjawulo bazzenga bansindikira ebifaananyi bino nga bangamba munnange mulamu wo ng'afuuse muzibu mulamu bwo ng'agenda maaso ate n'okola ki n'okukuba omukyala. Ekineno kintu kyanyizizza nnyo omukyala ono era yagenze ku Instagram page ze n'agamba bannange abadde bansindikira njagala bagamba I don't support omuntu yenna yenna atulugunya omukyala kuno kwe abadde ataki nze ebifaananyi by'omukyala w'omukulu wizomanizo. Ejjukira story eyo twagikutuusako gwe atagira badda yaawe emabega oginoonyerezeko osobole obifollowinga gye biva. Munnange omukulu Weasel yakuba mukyala we newankubadde mukyala we kennyini naye yavaayo ate n'ato confusing n'agamba bannaye nze tebankuba bange si yankuba wabula nagwa mbabbi yatugamba ekiro kyali kya lwakutaano yagwa mbabbi ne wamubaka essimu ye ne wamutwalako ne miliyoni emu mu emitwalo asatu kwogata n'akasawo ke ak'omungalo. Naye kino kye kyaganye mulamu we Daniela Atim mukyala wa Dr. Jose Chameleone kuvaayo n'ayita ate abakyala bonna bonna aba feminists nga muno tumanyi mune kwenshiba kubanga kwenshiba feminists wamanyi nnyo era ye ku kintu ky'abakyala asitukirawo n'ebitongole ebirala byonna byonna omukyala Daniela Atim yabagambye bannaye musituke muvumirire ate okubeera nga abakyala batulugunyizibwa ku nsonga yemu ey'omukyala amanyikiddwa nga Sandra Teta. Jjukira ono ayina abaana babiri balamba mu mukulu Weasel Manizo ku nsonga eyo twalabye n'omukyala Sailor Shi Gashumba ng'avuddeyo naye n'apostinga n'agamba bannange ebintu bye tulugunya abakyala ate bikomeka. Tulabe story eno gye n'akomekera kuba ye Weasel agamba omukyala simukubangako. Omukyala agamba bawe si yamukuba naye ate abantu abali okumpi bagamba omukyala agezaako kubikkirira linnya lyani ya bawe. Yingenda kujjayo nkutwaleke wa speaker uwa Parliament of Uganda omukyala Aita Among munnange we twogera kati bali mu kagogumu ne Federation of Uganda Football Association FUFA gye twogera ko yinza okwebuza ki kye tuliko. President Moses Magogo ye president wa FUFA munnange omukulu oyo Aita Among lwabadde olunaku olweggulo omukulu ono yasobodde okubeera nga te atwala ente munnange nga si bintuntu binene obuntu obuteetete zabadde nte 50 okwogata n'embuzi 5 nga buuza zaki iza kupeinga dawari y'omukyala Aita Among era kati we twogera tugamba bugambe congratulations eri omukyala ono now their family ebitaliiko byanjwanjwa ebitaliiko byakukweka ebitaliiko bintu byonna byakubeera ng'oboolyawo balimba nedda omukolo gwabaddeko abantu batini ddala abasobodde okubeera nga bategeera ku mukolo guno babadde batini ddala era ne ku mukolo abantu abasinga tebaabaddeyo naye nga gwasobodde okubeerawo gwabadde wali eri mu famire y'omukyala ono Aita Among mu Bukeda district ku weekend naye munnange ffe ngawo tumanya ba Trust Media twagezezaako okubeera nga te tukufunirayo bye twakufuniddeyo naye ng'omukulu Moses Magogo yatute ente ennungi nno si butetete 50 okugatta n'embuzi ate 30 munnange okukujjukizaako kati giweze emyaka 2 bukyanga omukulu Moses Magogo yawukana ne mukyala we eyali amanyikiddwa nga Della Sali omukyala oyo yaliko ki omuganzi we era nga baaliko n'okubeera nga balabibwako mu bifo eby'enjawulo nga bakyakala nga bimanyi eby'abantu abalina ssente ng'ate n'okwagalana baagalana. Kati giweze najo emyaka 2 ng'ate beeratawo omukulu Magogo nasawo n'agamba speaker ono Aita Among luli eri we yali deputy yampandikira ka message bannange nze n'enkalaba ndowooza nga baakatandika naye kati kali speaker emikolo bagifudde official naye nga ffe tugamba congratulations
congratulations to you, omukulu Magogo, no mukyala, speaker we gwanga Uganda, wa parliament, eneriko Aita Among. Iyo njagala mukwano mberenga na yon kujayoko, ate nkutwaleko, ukusaidi ya government, government ya Uganda, nga tuchajiriko tuwea tugenza Ministry of Education, metuogera, omukyala yavayo na gamba, nze chenjagala chilichimuchoka, apa yimbi balekira ugenda kumasomero, luhansonga buliwe bagenda yo, munanga ate abayizi babera bakola ki babono na munange tebyali bya pa ate tebyali bya njanja wetogera Ministry of Education egambi okutandika ne tamweja towachaliyo mu bintu omuyimbi bamuleza kusomezwa asanyusa abayizi tali yadde nakamu abayizi basubirwa kubera nga te bagenda kubera mu debate co-curricular activities ebintu bya culture ne bintu ebidana embo ate byo kubera nga baleeta omuyimbi mbo asanyuse balabika bayimbi be baleetera abaana bano okuva mu mbeera ekino kyonna kyonna bakyuletinga katambi akafuluma akali akaki akali aka Midland nga munanga abaana batwakinga bitya amasomero gone gavayo ne gagamba abaana abali bakola ko kalitula activities mbwezo okuzina amazina abazadde ne bagamba wegabera gega amazina gabayigiriza abaana baffe tubaleeta ku ssomero kuyiga morals ate kakati ago ge mazina hage bagenda masomo okubayigiriza wakatambi kaneno kasekuletinga nnyo era abantu abenjawulo bavayo ne bakogerako okusinzira ku buli omwengeri gyali akalabya naye nga wetogera kati ekyekyali bintu byabayimbi ate kubeera nga bagenda ku masomero ebyo ebiri saidi eyo nayo nga nkugyeyo ne nkutwalako w'omukulu Edikenzo Musuzo munange jukira ebintu bya Alan Hendrik Sali ate n'omukulu King Saha bigenza maso ne Bebe Kula buli muyimbi kabakuiya vayo na bagamba banaye bya bithing to be there kati nono yo Edikenzo avuddeko n'agamba Hendrik Saliyani bananga ayimba nze nga sina kayimba ke nakamu kemanyine wa mugamba bananga ono omukulu yayimba matayo anti King Saha olwali ofulumya zaakayo ino ayimba matayo nagamba banange sira bansonga lwaki abayimbi babeera bakola ki babifinga ebintu binene ebyo bifinga oba sikyo kakati Bebe Kula ayina obeyanga ayina empala naze nani ne King Saha sira bansonga lwaki ate mutabani wa Bebe Kula bino ebintu abeera abyeyingiza mu bintu by'abakulu akutakomyo nagamba omukulu ono Hendrik Salinza mumwogerako mumanyi mbuntu ne ate semanyiyo kintu kyonna ate nti alina music gwayimba nze semuwulirangako omukulu ono ayinza obeera nga ate kirabikanga adigradinze omwana ono kubagamba nti tomanyi Hendrik Sali kukano kamatayo okay, yayimbya yayogatteko nakayimba nga agamba nti nera omukulu ono King Saha ye Queen Saha omukulu ono kyatakoze mu industry nga kyo kiriyo bananga olutalo luno terugenda kugwa naye nga jukira lubeera terukosa abayimbi bokka lubeera lukosa ne industry yonna yonna katusuubira nti nabyo jakugwa ate tugende ku kirala mukwano. That's all that we have for today. Nkwebaza gwe omulungi atugoberedde okutuusa wano okolera kyamanyi nnyo nnyini ddala. Please subscribe ata naba notification bell tobeeranga ogyerabira video gyempataka like mukwano mbagaliza birungi byerere mweraba.